wamudira mugenda ne mudira abakyala ne mutogera wabeerewo okujulira nga Allah baagamba nti faidha balagana ajalahunna kyenga ebbanga lyabwe lituuka faamsikuhunna bimaarufi mubasigaze mbuki au farikuhunna bimaarufi kale mwawukane nabo mu bulungi naye Allah agamba nti wa ashhidu dhawai adli minkum wabeerewo abajulira mummwe abeesimbu nti gundi addidde gundi abadde yamuta naye kati yamudidde olwekwe wali ebikola ki ebinaddirira famire y'oluusi ojja kufa bagambe yamuta dda nze era yaŋŋambako nti amuwadde ttalaka nkyala agamba yamala nanzirira wabeerewo abajulira Allah iryotteeka wa ashhidu dhawal adli minkum buluwozi omukyala tyomuddidde wabeerewo abajulira naawe omukyala tokkiriza musajja kujja buzi n'akusika n'akuzza nga tewali bajulira nti akuzizza for security ki purpose ayinza okwegaana kati bano abajulira laba ate Allah bagambye nti wa ashhidu dhawai adli minkum babeerenga baki beesimbu tebalya bigambo kali ng'otwala seeka ono seviri imaamu ajulire nti nzizizza mukyala wange amaleyo egaani teekamu abantu beesimbu so si kufuna akuvuga buvuzi ku bodaboda nti jangu omperekere tamanyi nabyakuvuga nabyakuwerekera agenda okulaga nti olina pikipiki yokubiri oyo mutuuze muvuge paka katwe tamanyi gwavuga avuga ki kubanga yo omukozesa buki naye ono tugenda wa tugenda mumaka ga gundi genda kuzza mukyala wange wabeerewo abajulira bwe kiba kyetaagisa ku bantu b'ennaku zino webaweddemu eddiini bawandiike nze isima nga ntegeera sikakiddwa mukyala wange gwe mbadde nata muzizza era idda bw'eba eweddeko entukula ziri essatu oba endwala essatu tomuzza buzza walina okubeerawo akidunika okuddamu okumuwowa bupya wabimaharin n'amahale wabiridwa lwaliyi n'amulinako obuvunanyizibwa okumala okukkiriza wetamugaa jango osange wano kafe javazi aze mugulidde ranki bambika mwenyerekesaawo tugindiika guli mukyala wange tugindiika akaze kato ne katambula kakuba simu munaye no yazizizzaayo ani yajulidde babawooye yakuwadde amahale ate Allah yakolera abakyala n'abawa emigaso laba omusajja bwamala okuwa amahale ogwasooka n'akuta idda neggwaka ate naddayo n'akwongera oba ntegerekisa abakyala bafuna nnyo mu bufumbo okusinga abaki bwofa n'afuuka namwandu daba waafuna omulala n'amuwuwa n'amuwa amahala agasinga n'ag'omugenzi kisoboka tekisoboka kisoboka sheeru abakazi mungu nga yamuteebeseza omukisa abaagufunye ayinza okufuna omusajja atamanyi na mugenzi n'amuwuwa bulungi n'amuteeka ne mu nnyumba kati oli ayinza ogaya namwandu banamwandu babawuwa olwojjo gwe nabowesezza namwandu obukadde amahala woobu obukadde amahala emiliyoni ezi naye nga nenikaye yasooka nagiriko tebamuwawadde okuwera akakadde katonda nga yabawadde abo aba abawadde namutebesa omusajja nga ye anoonya mukazi wakutebenkera oluusi abala bamutaagulataagula dda naagaa nti ono kaŋŋende n'ono oluusi gwafunye mugagga basajja abamu balina esente zaabwe banoonya basajja bakazi baziyingiramu so si kummwe ab'ennaku zino abanaaba nazo obuuza ani ajja naye Allah nga yabawadde omukisa aba abakoze ki
ababa wadi era basobola okuteeba ekisembayo la yahiku lilmarati almutallaqa tekigwanira ku mukyala yenna ali divorced aweereddwa talaka antatazawaja okufumbirwa illa ba'da intihai lidda okujjako nga idda emaze kuggwaako ono abakyala bakola nnyo ensobi idda tennaggwaako n'abakira oluusi omusiguze n'abakira omulala kasita ye afuna amwogereze omukyala okufumbirwa nga bamuwadde ettalaka idda emala kola ki wahiya thalatha hiyab amala kulwala endwala ssatu n'alwala n'atukula n'alwala n'atukula n'alwala n'atukula kiyambeko ono agenda omumutwala nti tagenze na luki nolubuto temmala gafumbirwa nga idda tezinnaggwaako nga allah bwagamba nti walmutallaqat yatarabbasna bianfusihinna thalathata quruui kati amanyi bayawukana mu quruui ali hiya hiyad am tuhur zendwala oba zibantukula agamasala sijja gayingiramu almuhimu alwala endwala zessatu kasita ziggwaako ngaomusajja ono tamuddiddeemu waddembe okukola ki okufumbirwa omusajja omuki mulimu abasajja abakyala nga babeeyambulula ne bagaana naaga asikkiriza toneeyambulula omukyala okweyambulula tomala kusiima kiringa naawe okumuwa ttalaka tamala kusiima nti kati gimpe eno teringa redi kaadi ya kisaawe gundi naakuyita di free n'ogiwakanya ye ne bwogiwakanya ye aba akoze ki akuwadde era bagikubalako nti usaama buzayeji wokolera misiteeki fulume kiki kati gwokweyambulula leka kalubiriza mukyala mbwomala kusiima sijja kusayininga sheekha akyali mukazi wange omukyala baayawukana dda emyaka etaano tebali bonna mumaka omukyala ali bibye noono ali bibye bakugajanga osayininga edivorce nti sijja oyo akyali ki ekiraga ndi mukazi wo obadde omugulira mmere oweerera baana oba osula naye ebbanga lyayitadde entukula mmeka kasita ziggwako waddembe okufumbirwa kati mu bbanga eryo mwolina okukolera ebiraga nti omukola ki omwagala kati omukyala atakkirizibwa kufumbirwa nga idda tennaggwako era nammwe temukkirizibwa kwogereza bakyala nga bali muki mu idda zaabwe wa ulatul ahmal abakyali abali embuto idda zaabwe ziggwako ddi ayyadana hamlahunna bamala kuzaala ye tatuula ziri entukula essatu kubanga omukyala ali olubuto tabwala amala kukola ki wazaala ye iddayo kkoma era kiringa omusajja senga afa ku mukyala musajja n'afa n'amuleka n'olubuto lwe amyezi ebiri alina okutuula idda awo paka lwanamala okuzaala gyemyezi emeka tugambe musanvu tugambe munaana kyokka atewulira kino omusajja asobola okufa n'aleka omukyala ng'ali lubuto babadde baziika bba omukyala n'azaala iddayo ekomeawo oba kategerekisa kasita amala okukola ki oyinza okuleka omukyala ng'olubuto lubadde lukulu lutuuse olubise gwe ne bakuziikayo ne bamuddusa mu ddwaliro baziika ali muleeba iddayo ebeewedde kikyaliwo ku mulembe gwa nabbi muhammadi hadisi ya subayatu lislamiya yazaala bilayalin nga waakayita ekiro n'azaala nabbi n'amukkiriza afumbirwe kubanga idda ekoze eki kitegeeza idda y'omukyala yenna ali olubuto amala kukola ki luwanvu ye lutoniye amala kuzaala era senga omusajja abeera n'abakyala basatu n'afa bonna nga bannamwandu ng'omu yaali olubuto olusuulirira ye bwazaalira nga kivaamu bano abasigadde bamala kumalako emyezi emeka ena n'ennaku mmeka kumi
ayuzimi bintu bino njagala mbitegeere n'abakyala babitegeere mutera nnyo fulumya bannamwandu nga baganda bamwe bafudde ne mbagoba idda zaabwe mulina okuzimanya ali lubuto tali lubuto azadde tazadde naye gw'olugira fuluma genda bawo yafudde tulina okugoberera embeera efaanaganako bwetyo ekisembayo la yasihu tasahul fi amri ttalaq bani tetuzanyira mu nsonga za talaka nti mbadde nsaaga mbadde simanyi sooka obuuze nga tonnakola okusaaga kwonna ng'owa omukyala talaka eba ekoze ki talaka eba erumi n'olw'ensonga eyo agegamu ku mateeka agatufuga mu kutaaba ki abakyala njagala okusembyayo ensonga bbiri ensonga esooka yekwatagana ku limbo ey'obusiraamu ffenna twawulidde ebigambo ebigikwatako ne twennyamiranga abasiraamu abasiraamu abamu tebamanyi bamanyi nti aziikibwa mu limbo yaba omunaku eyo ntegeera si ntuufu genda mu mawanga g'obusiraamu gonna agapabaka shariya fahadi eyali kabaka wa saudi arabia bamuziika mu limbo twalinga eriyadhi nga tugenda okugula amakanzu nga tuyita na ku limbo webamuziika kuziikibwa mu limbo tekitegeeza bunaku wabula kukuŋŋaanyizaawo basiraamu okufuna empeera n'obulungi obuli mu limbo kubanga limbo abantu tebazikolaakolako bintu byawo ngo bya shiriki naye oli waga nti bmk yali yawa abanaku bmk yaliwo nga baziikamu abantu gakyali mulamu yalibaddaaga nti wano nabaawo banaku ekyokubiri ye kennyini yaziikibwawo waliwo abuusabuusa mu bugagga bwa bmk ekyalibadde ekituufu meseji ya mukadde waffe kwe kutugamba nti limbo y'obusiraamu yakola ki yajjula tusala amagezi agafuna ki limbo endala that is the message so siga nti limbo y'abanaku mwagiyiikiriza mwakola bulumu aa nnyini kugigaba yaliwo ng'abantu babaziikamu naye kenyini ne bamuziikawo kitegeeza simu ki simunaku kati abasiraamu tusala amagezi agafuna limbo inshaallah tugenda kuteekawo enteekateeka efuna limbo kusobola okwongerako ku basiraamu tuziikibwawo baziikibwawo tujja kuteekawo akawunti ez'enjawulo n'amasimu ag'enjawulo ssente ezo kweziraga by next week tujja kuba tubabulidde puroguraamu tuyambeko buyambi kulaba nti abasiraamu balina ekifo babakola ki babaziika ekikutambuza mayiti ey'omwana ow'emyezi ebiri omutwale ekaseese bundi bujo kiki ne banoonya ssente tupakira mayiti tupakira mayiti emitwalo 8 ogenda ewaabwe limbo zirina emigaso mingi era yenziika y'obusiraamu kale n'olw'ensonga eyo ebigambo ebyo ffenna we byatulabye tebyatusanyusiza wabula ekyalibadde ekituufu nti tufune ekifo kino kyakoze ki kyajjudde emesiji yalibadde etegereka bulungi ne inshaallah tulina enteekateeka tujja kugifuna abasiraamu bafune ekifo ng'ate si kwawula nti eno biki biki womuruga ate bannabbidya ate baali kati abantu abali mulimbo obuuza otya mayiti ezze nti onaabadde munabbidya nti oba ono musunmi waliwo ebintu abasiraamu byeboogera nga biwakula buwakuza ntalo kuba tosobola kudda nkoowe kubuuza nti ono gwe baleese mu ki munabbidya oba musunmi obwo si buvunaanyizibwa bwaffe wabula ekifo ekibeeramu abasiraamu bafuna eddwa basabirwa bawona okubakola ku shiriki shiriki eziri ku bijja nyingi basiraamu abantu bazze kulima bijja bazizika bintu n'alima ku munne ng'alina byateekayo byalaamiriza bizibu naye limbo waziikibwa baki basiraamu ekirala olusi ebijja byaffe abatamanyi nnyo si mumulowooza famire zaffe zonna bamanyi obusiraamu wallahi osobola okubeera mu famire nga gwalimu amanyi obusiraamu bo baziika buziisa omusiraamu n'atali musiraamu nemwagala okuziika atali musiraamu ku lusalosalo omukulu w'ekika n'akubuuza nti gw'oziika ku lusalosalo yakukola ki tokimanyi nti ono wakika lwaki mwawula lwaki mutusosola
ukakana bamutabise n'atali muki bamutabise n'omusiraamu ono alina emboko zize ono ali ku rahma bintu ebyenkana ebyo kale limbo kikulu baleme kubateekamu nzikiriza ebalaga nti limbo z'abanaku era baleme bateekamu nzikiriza ega nti limbo z'abatabuliiki limbo za busiraamu limbo ziba za buki abusiraamu n'omugagga n'omunaku n'omwana omuto n'afaanana atya bamuziikamu kuba byemukati yali munaku okuziikibwa nsonga yange esembayo yakubakubiriza abasiraamu bwe tuba tuwasa abakyala abalungi omukyala omulungi bazuula muzuule omubigo bawawankula mwewala okuwawankula abakyala buliwo wakankula omukyala wakankula ntalo omulungi gwe bazuula nazudde omuwala munnaddiini maka ga seviiri naye munaawawankankula abakyala owakankula ntalo bw'anaakusiba n'akuvuma era nga nnyokaga nti gwe wamuwa wakankulira kakuvume kakusibe kubanga okuwawankula kitegeeza kuokankula kintu kiki ekibi lwaki muwakankula abakyala lwaki temuzuula mukyala omulungi bazuula muzuule muzuulenga bw'omwetunulamu ne munno gwe mule naye mu nnyumba wazuula oba wawakankula buli omu addeyeeka mwetunulemu wawakankula oba wazuula muleke kuwakankula ntalo tibula bakugamba nti abasajja bawakankudde entalo yukureni abantu bafa kati obula banammwe entalo ze mulina mwawakankula abantu mubawakankule mujja kufa nabo gwe wewakankula ajja kukusiba akutwaleko ebintu akuvume wabayo omukazi asobola okuvuma ebivumo nga bukyosalima tebabikuvumangako wadde nennyo kubikuvuma ye naakikuvuma bwe kiti nga tatidde namu oyo wawakankula kakuvume omulungi bazuula muki mutandike okuzuula omusajja azuula n'omukyala azuula omuki naye omunaawakankankula abantu mujja kwewakankulira kalala nkoma ebyange mbiresaawo mwe munaamanya temuwakankula baki muzuule baki bazuule wazuula bakuzuula dayeeka weebuuze nazuula nawakankula kuba omulungi bambi bazuula muzuule zenebazaama nazuula mwe munaamanya oba mwawakankula mwe munaamanya saba allah atusinkanye omulungi okuja kibuuzo kimu kyokka se waleykum salaam oli kukuwakankula wawakankula njagala kubuuzayo ekibuuzo kimu singa obeera n'abaana baabo obuwala osobola okubafumbiza omusajja omwavu ng'osinziira ku ki nabbi sallallahu alayhi wasallam yajjirwa omukyala n'amwebuuzaako ng'abasajja basatu bamwogereza abi jahamu abu jahamu aba jahamu oba abu jahamu ne usama naani omulala yali zaidi zaidi nabbi yawa komenti namugamba nti ankihi usama genda ne usama naye ono fasaaluuku
mwavuru mkupe nabi ya yugira la inasend shekhi abantu walimwe kuchifula cha busubuzi ni atele kakunyumirwa kuteka mwana huu omusindike huu mvu mwavu chetu gamenti baba fule cha busubuzi echu mubia ule ha mwavu wago ingiwa mutagende byensomesa mwaba bitegera omwava agoyingewa agoyinge jaja ee omwava agoyingewa asobola ne omwava agoyingewa you go where are you where genda byo sobola nyate rombozo omwava agoyingewa ina jagoyinga Tegereks, wa mubanne. Uruwa bajyo kusima. Chemba deko pointi yange temuntegedde. Omuntu bwabe omwavu nkupe. Teri yanyumirwa. Bwana yewo bana bana she tosobola bateka mu noganzi omwavu kamukole ki? Yala. Tugeze ka bana tubalondera abasajja bana dini. Abali mu mpisa. Bula banga ali mu subi. Sheikh waliwo omusajja nga yenga lubunani. Takula haina kyalya ng'omuwomwana olw'okuba nti omwagwa agoyingewa osooka n'otunula munogo ono asobola okuliisa omwana kyebayita nafaka kitegeeza ki ng'alina obulabirizi nabbi ogamba nti ya maashara shababu man istataa minkum albaa abavubuka asirina obusobozi busobozi mu nafaka ajja kuliisa niye omwavu lunkupa tasobola kuliisa Tulo kuba sala nnyo. Bobori na mukirala ne kino ekyabazadde okusalira abasajja abazze okuwasa ebintu ekyo kirala. Kwe tuli ku bwavu. Tuli ku ki? Byanjawulo. Birala nnyo ne kyobuuliza ne kyenzizeemu. Tebikwatagana. Bwe kennyini tosobola kusiima mwana ogenda wa musajja mwavu. Yolwoza n'omuganda tomera. Tekisoboka sheikh tekisoboka fenna twagala abaana baffe babeere mu life ennungi iwe omuntu talina nekyalya ate takola yeebaka bwebasi tosobola kuyiya niwe omuwa kapita agirya naye n'obuuza omwavu agoyingewa agoyingeyo gyasobola kale ebyo natujja bituukako wenna abanyinyonnyola ensonga eziviirako lwaki talaka nyingi ebyo nanja binyonyola mu maaso awo mbadde nkyasima misingi amateeka agafuga ki talaka tukyayogera ebigambo bingi kubikwatagana ku talaka so mukkirize saba Allah atukingiriza obwavu akututaase era tuwe abakyala abalungi bannaddiini abanaagumiikiriza embeera mwe tuli subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta أستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته